okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Bassebo ne bannyabo, ntwala omukisa guno okubabuuzaako nti mwasuze mutya nno eyo yonna gye muli. Neebaza ekisa kya Katonda ekitubedde okutulabirira okutukuuma mu mbeera zonna ne tuba nga tukyali balamu. Kitiibwa n'ettendo bidde eri Mukama kubanga bibye emirembe n'emirembe. Mbeebazizza nnyo okuba nti mututa akaseera kano ne muteekako TV zammwe ennungi ate ne mutulaba ffe wano ku 3ABN nga tubaweereza. N'enkya ya leero twebaza ekisa kya Mukama ekituleese ffe okuba nga twogera ku kigambo kye okuyita mu Bayibuli ate n'okutwalizaamu nga tuyiga akasimuka kaffe aka kwota eno. Mukama waffe yeebazibwe. Erinnya eryange nze Kasule Ttone atudde mu studio enkya ya leero era nga nze nkubuuzaako. Nze nno nviira mu kkanisa eya Kabulengwa SDA Town Church Nansana wano. Twebaza ekisa kya Mukama ekitubedde ate nammwe ekibalabiridde ate n'obuweereza bwonna bwe mutuusa eri abooluganda mu makanisa ag'enjawulo ate ne ku mirimu gye muwangaalira kubanga temusirika ne mwogera ekigambo kya Katonda. Kale n'enkya ya leero nsabye okubasaba nti tweteeketeeke tugende mu kyokuyiga ky'olwaleero, naye nga tetunnaba kugendayo nja kusaba omuweereza wange gwe ndi naye wano atuwe oluyimba nga butendeza Mukama nga tulindako ku abo abajja osobole okuba nga otwegattako wamu mu by'okuyiga by'enkya ya leero. Kiseera kye kisigadde tutuuke mu maka gaffe, ekiro kyonna kiggwawo, enkya esembera. Totya naye luka mangu, laba embambya esala, tunatera okumutuuka, kino gye kitaba. Muzamulwanyi munnange, nandaga maanyi mwegava, tinyweza nnyo ekitala, lutalo telulwe. Kale totya naye guma, omala omulimu gwonna, n'aboolutalo bwe luggwa, tusuubire ngule. Ate enjuba n'ebyomunsi byonna bigambira wamu, ti ebiro biri kumpi, ensi empya ejje. Kale guma nnyo omwoyo, bingi biraga ebiro, buli kitonde kyetaaga kuvuga kw'eŋŋombe. Kiseera si kinene nnyo, mutambuze asanyuke, ennaku ze nga ziwedde, maziga
tube n'essanyu bulijjo mu nju ya Kitaffe. Mbakulisaayo nnyo mu kutendereza okufaanana bwe kutyo nga tugenda mu kyokuyiga. Kambasabe twombeekere wamu naawe ali eyo tweyo okwebaza olw'ekyokuyiga. Taata Mukama Katonda w'ekisa ekingi atudde mu ggulu, kisa kyo nakwagalako ffe okubeera nga tukyali balamu. Weebala okutuyisa mu kiro kyonna ate n'otuleetera enkya ya leero, kitiibwa ntendo bikusaana. Tukwebaza olw'omulimu tukuvu gw'otuwa enkya n'akawungeezi olunaku otuluŋŋamyanga mu byokuyiga, kubanga wamutuwa ffe abeera omubeezi gye tulina okutugumya mu bye tuyitamu byonna. Obanga lwa abanyigiriziddwa enkya ya leero oba bayise mu kiro nga tekibatambulidde bulungi, naye tukwebaza kubanga okyatuwadde omukka ogw'obulamu. Ne kaakano nga tugenda okuyiga ekyawandiikibwa okuviira ddala mu kasimu kaakano, Taata tuwa Omwoyo Mutukuvu atuluŋŋamye mu byokuyiga byonna, otuyigirize ebyo by'otasobola kuyiga mu magezi gaffe, ozibukule amagezi gaffe ag'okutegeera ebyo ebiri ebuziba, kubanga tusabye nga tukkiriza okuyita mu Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina. Amiina. Mbakulisaayo nnyo. Nyongera okubajjukiza bannyabo ne bassebo abatulaba eyo nti tutambulira mu kasimu kakaffe akaliko omutwe omukulu ennyo ogwakubikkulirwa, era tugamba nti lunyiriri ku lunyiriri. Ekitabo kino kyakubikkulirwa kyawandiikibwa omuddu wa Mukama Yokaana ng'ayolesebwa eyo mu busibe gye yabeera mu kkomera. Naye nawandiika ebigambo bino naffe okubeera nga tubigabanako wamu nze naawe n'eri abo bonna bonna abeetaaga okutegeera ekigambo kya Katonda. Twafunye olunyiriri okujjukira, naye ng'omutwe gwa leero gugamba nti ettabaaza mu nsi ey'ekizikiza. Ettabaaza mu nsi ey'ekizikiza. Olunyiriri okujjukira lwavudde mu kubikkulirwa essuula esooka olunyiriri 12. Era nga lugamba bwe luti nti nenkyuka okulaba eddoboozi eryayogera nange. Bwe nakyuka ne ndaba ettabaaza 7 eza zaabu. Olunyiriri lugambye nti nenkyuka okulaba eddoboozi eryayogera nange. Bwe nakyuka ne ndaba ettabaaza 7 eza zaabu. Omwandiisi annyonnyodde bw'ati: Omusikooti omulunnyanja Alexander Selkirk awona okuva bwe yali mu kizinga ekyasengukako abantu eky'e Mars Atiera eriraanye ensi Chile. Bwe yamala emyaka egisoba 4 mwe yasomera Bayibuli n'okuyigganga embuzi kutuusa lwe yanunulibwa mu 1709. Ebyamutuukako kigambibwa byawandiikibwa mu katabo ke baayita Robinson Crusoe. Kaali katabo omutume nga yawuubaalanga nnyo bwe yali ku kizinga Patmo. Oba oli awo nga n'oluusi alwanagana n'ekirowoozo oba n'ebirowoozo eby'okweraliikirira n'okuggwamu essuubi, nga yeewuunya oluvannyuma ng'awulidde eddoboozi ku lunaku lwa Ssabbiiti olwo, eddoboozi ery'omuwanguzi, eddoboozi eryawulikika ery'ekkondeere. Amakondeere gafuuyibwa olw'okuzzaamu abantu amaanyi okubaako ne kibakola. Omuwandiisi ono agezaako okutulaga kinkyaleero. Asoose n'atulaga ekifaananyi eky'omwami yali asibiddwa mu kkomera erinnya lye nga Alexander Selkirk. Bwe yali ku kizinga bw'atyo, kubanga omuntu wabeera ku kizinga tumanyi nti ayinza okuba talina baasisinkana, weewaawo ayinza okuba alaba ebintu ebimwetoolodde, naye ng'alina abantu bangi byayinza okuba ng'amiisinga mu bulamu bwe okubaako ne baagabanako ebigambo n'ennaku eyinza okuba ng'emuyita mu maaso buli lukedde. Naye mu nsi eya Chile
mu myaka gye yamalayo egyo gyonna ena bingi nnyo bye yayitamu. Omuwandiisi atwolekeza embeera y'emu, atutunuuliza omutume omubaka wa Katonda Yokaana naye ng'asibiddwa ku kizinga kwe yali. Weewaawo kizinga Patmo yafunanga ebirowoozo eby'enjawulo, sinakindi okusoomoozebwa kwe yafunanga okwalaze wano nti kwe kweraliikiriranga n'okubeera ng'alina ekiwubaalo ekimujjudde. Naye ng'amaze okubeera mu kaseera akafaanana bwe katyo, ffenna tuyita mu mbeera efaanana bw'etyo ne tusoomoozebwa ebintu eby'enjawulo. Oyinza okuba olina naawe ekkomera ly'osibiddwamu, naye omutume bw'asibwa mu kkomera, malayika wa Mukama ajja gy'ali n'eddoboozi eryogera nga lifuuwa ekkondeere. Bw'awulira eddoboozi lyali lya ssuubi. Omuwandiisi atugambye nti omuntu bw'afuuwa ekkondeere lizaamu amaanyi. Abasinga bayinza okuba nga bali mu ntalo, naye tutegeezebwa nti ne mu ntalo wabeerayo okusanyuka kwayo. Kale lizaamu amaanyi eri abo abayinza okuba nga beetaaga okuzibwamu amaanyi. Eddoboozi lino eddoboozi lino kye lyali likola okukoowoola omunyage ono okugenda mu maaso n'omulimu gwe ogwamuweebwa Katonda, okuba omujulirwa, okuwandiika n'okuwa obunnabbi. Weewaawo tumanyi bulungi nti ekyakisibizza omutume ono era omuddu wa Katonda Yokaana kwali okuyisaawo ekigambo ky'amazima eri abo abaali balowooza nti bo bye basinza bye bituufu. Naye olw'okwolesebwa okw'enjawulo, Mukama amugamba nti wadde osibiddwa mu kkomera, wadde oli eyo, kyenkusuubira kwe kugenda mu maaso n'okuwandiika ebigambo eby'enjawulo, okuzzaamu abantu ab'enjawulo essuubi n'okuweereza obubaka gye bali. Yokaana bw'akyuka yalaba ekyali kigobawo. Yokaana bwe yakyuka kye yalaba kyali kigobawo ekizikiza kyonna ekyali kimuleetedde okuwuubaala. Ettabaaza 7 eza zaabu. Mu kusooka okulaba ziyinza okulabika nga ettabaaza emu eyimiridde ng'erina amatabi 7. Yakolebwa mu zaabu omulungi nga ayimirira mu kifo ekitukuvu ekya yeekaalu y'Abayudaaya. Bw'osoma mu Kuva essuula ya 25 olunyiriri lwa 31 okugenda ddala paka ku lwa 39 wayogerera ebigambo ebyo ng'agezaako okulaba nga atulambulira ensonga eno. Wano n'agambye bw'ati mu Kuva essuula ya 25 olunyiriri lwa 37 nti era alikola ebyettabaaza byakyo 7, era banaakolezanga ebyettabaaza byakyo okwakira mu maaso gaakyo n'ennamagalo waakyo n'essowaani zaakyo ez'ebisiriiza. Biribeera bya zaabu ennungi. Lwa 39 n'ettalanta eza zaabu ennungi bwe zirikolebwa n'ebintu ebyo byonna. Olunyiriri tugambye naye laba enjawulo eriwo. Enjawulo eri ludda wa wakati lw'olunyiriri lwe tusomye n'okwolesebwa kwa Yokaana kwe yafuna. Zino ettabaaza 7 eziyimiridde nga zeeyawudde mu lunyiriri lwa 20 tuzuula ng'ettabaaza zino 7 ziyimiriddewo ku lw'ekkanisa 7. Yokaana zi yali awandiikira. Yesu agamba buli yenna akkiriza nti mwe muli musana gwa nsi. Ekibuga bwe kikubibwa ku lusozi tekiyinzika kukisibwa, so tebakoleeza ttabaaza okugivuunikira mu kibbo, wabula okugiteeka waggulu ku kikondo kyayo, nayo ebaakira bonna abali mu nju. Kale omusana gwammwe gwakenga bwe gutyo mu maaso g'abantu, balabenga ebigambo ebirungi bye mukola, balyoke bagulumizenga Kitammwe ali mu ggulu. Twebaza ekisa kya Mukama.
kubanga omuddu wa Mukama Yokaana ng'ayolesebwa wadde ng'ali mu kunyigirizibwa eddoboozi nga limaze okujja gy'ali Mukama ayogedde naye awandiika ebigambo bino. Naffe era bwe tutyo tugwana okuba nga twasa omusana gwaffe. Gw'oyasa musana ki? Kubanga Yokaana wadde yali asibiddwa ku kizinga Patmo yasigala ayolesa ekitiibwa kya Katonda mu bigambo bye ng'atuwandiikira. Era n'enkya n'akawungeezi bwe tuba tukutte ekitabo kyaffe okusoma Bayibuli gwe musana oguteekwa okwolesa. Oyinza okuba mu bikolwa by'okola, mu mirimu gy'owangaalira, mu kkanisa gy'oweererezaamu ne yonna gy'owangaalira Mukama gy'akusobozesa. Gw'oyasa musana ki? Era kyavudde agamba nti tewali ayinza kukola ezattabaaza ate n'agivuunikirako kibbo. Ng'otegedde amazima. Lwaki amazima ago gasirikira? Weewaawo wandibadde osobola okukola bingi nnyo okusobozesa ekigambo kya Katonda okutegeerwa abo abakyetaaga, kubanga ennyonta mpitirivu nnyo okumanya ekigambo kya Katonda. Matayo 5 olunyiriri lwe 14 paka 16 ayogera ebigambo bino. Matayo essuula ey'okutaano kuviira ddala ku lunyiriri lwe 14 agambye bw'ati, yinza okuba tebyawukana nnyo. Mwe muli musana gwa nsi, ekibuga bwe kizimbibwa ku lusozi tekiyinzika kukisibwa, so tebakoleeza ttabaaza okugivuunikira mu kibbo, wabula okugiteeka waggulu ku kikondo kyayo, nayo ebaakira bonna abali mu nju. Weewaawo Mukama tumwebaza olw'ebigambo ebyo. Gwe wandibadde okoleeza ttabaaza ki? Era ttabaaza ki gy'okoleezezza? Enkyaleero ekigambo kizze gye tuli nti tewali ayinza kukoleeza ttabaaza ate n'agivuunikirako kibbo. Twolese ekigambo kya Katonda, twolese ekitiibwa kye mu bikolwa byaffe, mu njogera zaffe. Tubuulire ekigambo kye abantu basobole okitegeera, bwe batyo balokolebwe okuva mu kabi ak'enkomerero ak'omuliro ogutazikira. Omulimu gw'ekkanisa abakristaayo yeeyongerayo bw'ati n'agamba nti omulimu gw'ekkanisa abakristaayo gwe balina okukola kwe kumulisa ensi n'ekigambo kya Katonda, okuleeta omusana ogw'okutegeera ekitiibwa kya Katonda mu maaso ga Yesu Kristo. Kyekyokka gwe mulimu gwo nange nze atudde wano eno. Bw'osoma Abakolinso ekyokubiri essuula ey'okuna n'olunyiriri lw'omukaaga, weewaawo Yesu nga tannaba kudda tukimanyi bulungi, tuteekwa kuba nga tuwulira ekigambo kya Katonda nti omulimu gw'enjiri eno gwonna bwe gunaamala okubuulirwa ensi yonna, abantu balokolebwa, awo Yesu Kristo alyoka alabisibwe. Kiba kitegeeza ayinza okuba nga ate atulinzeeko nze naawe tukole ekitundu kyaffe eky'okubuulira ekigambo kye. Leero oyinza okutwala omukisa guno ogukuweereddwa okukoleeza ettabaazayo ogimulisa eri abalala balabe ekitangaala kya Kristo ky'alina n'okwagala kw'alina gye tuli. Oyinza okusituka enkya leero n'eddoboozi ery'omwanguka n'oyogera ekigambo kya Katonda eri abo abakyetaaga, oba naawo n'osirika n'ovuunikira ettabaazayo. Kikafuuwe kubanga ekyo omusango gwabwe guyinza okudda gye tuli. Obubaka okwolesebwa kwa Yokaana gwali omusana ogwali gulina okuweebwa eri ensi yonna. Mukama waffe yeebazibwe. Abaluumi baali bagezaako nnyo okubikka omusana gwa Yokaana wansi w'ekibbo, naye Kristo teyayinza kukkiriza ekyo. Haleluya! Mukama akozesa abantu ab'enjawulo mu mbeera ez'enjawulo. Gw'oyinza okuba nga embeera gy'oyitamu olowooza tewandibudde ekigambo kya Katonda, naye tufune ekyokulabirako ekirungi eky'omuddu we Yokaana nti mu mbeera efaanana bw'etyo ng'Abaluumi balimye okutegeera ekigambo kya Katonda, bavuunikira ettabaaza ekigambo kye, sinakindi okumusiba n'okumalamu amaanyi binafuye endowooza ze n'okugwamu essuubi ave ku kigambo kya Katonda, naye tekyayinza. Essuubi lye nga lyali lya kitalo, amiina nnyo, naffe twandibadde n'essuubi lifaanana bwe lityo, lyamuweebwa oyo asibiddwa ku kizinga
olw'oyo yamuwa ekigambo kye. Mukama Katonda yeebazibwe kuba naffe tulina okusoomoozebwa kwe kumu enkyaleero, naye nga ekibadde gye tuli enkyaleero kwe naffe otukomishoninga okutuwa omukisa okugenda okubula ekigambo kye mu mbeera yonna gye tuyitamu. Oba ono yabuulira ekigambo kya Katonda ku kizinga naye n'atuuka ekiseera n'agamba nti kampandiike n'ebigambo bino, waakiri yenna aliba asobodde okubisoma bimu ekitangaala n'okutegeera amazima ago gakkiririzaamu. Tuyita mu mbeera efaanana etya. Eyinza okuba nga obadde ogenda oterebuka naye akasimu kakaaleero bannyabo ne bassebo abatulaba, nsaba katubeere ekyokuyiga ekirungi, ntubeere ettabaaza mu nsi ey'ekizikiza. Lwaki? Kubanga ensi ekutte ekizikiza, tetegeera kigambo kya Katonda. Tuyinza kusoma ssaala ki enkyaleero? Omwandisi yatuwadde ssaala wano, naawe giwandibadde osaba wamu nange. Twatula ebigambo bino yonna gy'oli oba okola ki, naye yatula ebigambo bino. Weebale Yesu olw'okuyimirira wamu nange mu biseera byange ebyakazigizigi, nsobole okwaka ku lulwo mu nsi eno ewuubaaza. Olw'okwongera okuyiga, njogere nsobole okuyiga ebigambo Mukama Katonda byasobola okuleeta gye ndi. N'essaalayo nnyabo ne ssebo yandibadde eyo ffenna gye twetaaga. Ntuweebale Yesu olw'okuyimirira awamu nange mu biseera byange ebyakazigizigi, nsobole okwaka ku lulwo mu nsi eno ewuubaaza. Oyinza okweyongera okuyiga ebyokuyiga eby'enjawulo nga bw'abituwadde wano. Atugamba yongera okuyiga Zabbuli y'e119 olunyiriri olw'e15. Oyinza okusoma ku Isaaya essuula eya49 n'olunyiriri olw'omukaaga, weewaawo ne Yokaana essuula eya20 olunyiriri olw'21. Ebyandiikibwa ebyo bijja tuwa essuubi era bitugumya okutulaga nti newankubadde waliwo okusoomozebwa kw'enjawulo, osobola okuwangula Mukama waffe Yesu Kristo. Kyembagaliza enkyaleero nga nange kye neeyagaliza, ng'ofuluma ng'oyingira olunaku lwaleero, twongere okutunula ebigambo ebyo bitulungamye okutuyisa mu lunaku. Weewaawo erinnya Mukama waffe lyebazibwe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okubeera abalabi abalungi ate abawuliriza ab'omuwendo olw'ekigambo kya Katonda, kubanga tutambula nga tuli balamu ate era nga twesiga ekigambo kye, nti newankubadde nga tuyita mu mbeera efaanana etya tukyasobola ddala bulungi nnyo okuwulira ekigambo kye mu nsi ejjudde ekizikiza. Mukama abampeera omukisa. Mwebale okubeera abalabi abalungi. Nange nsigadde omuweerezaawo Kasule Ttone okuva e Kabulengwa SDA Town Church. Mukama waffe yeebazibwe. Kale katuweeyo okusaba olw'enkomerero ya pulogulaamu eno. Mukama tukwebaziza olw'ekisa kyo n'okwagala kwo. Weebale okubikkula ebigambo ebirungi eby'omuddu oyo Kaana, ate naffe ntufuna omukisa okubisomako n'okubitegeera. Otuwe Omwoyo Mutukuvu buli kaseera buli lunaku okutuyigirizanga, okutujjukizanga, okutugumya, kubanga mu nsi ejjudde ennaku n'okunyigirizibwa okw'enjawulo nga tuli mu kaseera ak'akazigizigi mu bulamu bwaffe gye tuyitira, gye tulwanira entalo z'ensi eno, bwe totulekeredde. Yongera okutuwa ekisa kyo n'okwagala kwo, okusingira ddala tuleme okusiikira amawulire gano amalungi, wabula okugabuulirako abo abageetaaga. Bw'otyo bw'onookomezebwawo olabisibwe ku nnyanja endabiramu ffenna nga tuwangudde ensi n'ekibi. Kwe kusaba kwaffe enkyaleero kuba Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina. Amiina. Mwebale nnyo, mwebalire. Mukama abampeera omukisa. Okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo.
okuyimba kukkakkanya ebirowoozo. Okuyimba kuteeka omwoyo gwo mu mbeera ey'okusinza Katonda. Okuyimba lutindo mwe tuyitira okukoowoola Mukama awamu n'okumwebaza. Ennyimba ez'amaloboozi okuva mu bayimbi ab'enjawulo n'ebivuga ebiwoomera amatu ebikubibwa nga tutendereza Omutonzi obisanga wano mu puroguramu Yimba Nange ku 3ABN TV. Puroguramu Yimba Nange togisubwa buli Saturday ku ssaawa 2 ez'ekiro ate era eddibwamu buli lwa Sunday ku ssaawa 8 ez'emisana. Nange omwanjuzi wo Esther Okello, Cielo Queen. Katonda ayagala abantu be okusiima enteekateeka y'emmere mu ngeri etaalwaza obulamu waffe. Waliwo obukwakkulizo bwe twetaaga okutunuulira eri ffe ffenna abaagala okukuuma obulamu obulungi. Ffenna twetaaga okubumanya era okubuyigako. Obulamu bukolebwa ebintu bingi era ng'ekimu ku byo y'endya yaffe. Kyova olaba puroguramu Effumbiro ekuleetedde engeri gye tuteekateekamu emmere, ebyokunywa ate nga bigasa obulamu bwaffe. Lwaki Katonda ayagala tulye bulungi? Kubanga Katonda atwagala era atwagala nga tuli balamu naffe tusobole okumuweereza obulungi. Okimanyi nti abasiikapanjoni kutto abamu tebamuliwa. Bwetyo wamusiikisa ekituufu bw'omala omusiikisa olina muliwa. Ebyo bye bireeta kansa. Gasingira ddala ku gali abantu amata ge bamanyi ag'ente. Naye ate go kuba ag'ente galina nabe ebibisa byabo. Naye ate gajja ne kuba wandikiisa side effects. N'ebirala bingi tobusubwa ku puroguramu Effumbiro nga tukuleetera abafumbi ab'enjawulo nga batulaga engeri gye tuyinza okuteekateekamu emmere yaffe. Buli lwa Sande essaawa 5 wano ku 3ABN TV. Nange omwanjuzi wo Nantume Nora.